Omu mu beesimbyewo ku bwa pulezidenti era nga ye mukulembeze wa ekibiina ekimanyiddwa nga National Unity Platform ye n'abawagizi be baagaanye okuba nga bagondera ebiragiro bya poliisi ng'egezaako okuba nga ebabulira ruuti gye balina okuba nga ekkubo lye balina okuba nga bayitamu nga boolekera disitulikiti ey'e Kyotera gye babadde balina okugenda. Mu kanyolagano ako mubaddewo okuba nga abakwasisa amateeka bakozesa omukka ogubalagala okugezaako okugaana abawagizi ba omukulembeze ono abadde bagezaako okuba nga bafoosinga kuba nga bayita ate babadde tebalina kuyita. Mu kanyolagano ako eky'omukisa omubi nti omu mu bamawulire owa Ghetto TV ategerekese nga ye omwami Kasirye Ashraf afunye obuvune ku liiso lye erya kkono waggulu kwawo katono nga kigambibwa nti waliwo ekintu eky'amaanyi ekyamukubye ne kimuteekako obulabe n'obuvune obw'amaanyi. Kasirye bamuddusiza mu ddwaliro e Masaka okufuna obujjanjabi obusookerwako. Poliisi eguddewo fayiro nga eno eguddwawo ku kitebe ekikulu eky'abanoonyereza CID headquarters ng'era egezaako okuba nga enoonyereza kumanya kiki ekyavuliddeko obuvuyo buno n'okuba nga omunnamawulire yatuukibwako obuvune ekyenkanidde awo. Uganda Police ddala emanyi bulungi omulimu ogw'ettendo abamawulire gwe bakola naddala mu kuba nga bakavalinga campaigns ezigenda mu maaso, era tweyama okuba nga tugenda kusigala nga tubawa obukuumi n'okubateerako embeera nga teteeka mu bulamu bwabwe mu matiga, naddala bwe baba nga bali ku mulimu omutongole gwe bakola nga bakavalinga campaigns zino. Kati muganda wange Frank, olwokuba tubadde tumaze okutereeza oluguudo, age asobodde okudduka adde ku mmotoka eya drone mw'atambulira ennaku zonna. Bw'abadde atuuka ku mmotoka eya drone, abadde n'omuvubuka bamuyita Sensa gw'abadde adduka naye. Kati nga mu drone munda mulimu Abudu Soja, kuba drone terina luggi, baaluggyeeko. Kati Frank bw'abadde atuuka bw'ati ku mmotoka, n'akwata omukono gwa Abudu nga Abudu ali mu drone, n'agukwata bw'ati. Kati drone ebadde tennatandika kudduka misinde, abadde ateekayo ekigere bw'ati okulinnya, patrol ey'amagye ng'etuddeko ab'amagye 6, sayidi 3 n'eno 3, nga ndi mu maaso ndaba n'amaaso gange, n'agiwugula bw'ati n'amukuba. Bw'amaze okumukuba, emmotoka n'emusammula n'emuzza wa emabbali. Bw'emuzzizza emabbali, emmotoka y'amagye n'etambula ne yeeyongera nga wali mu maaso, n'esiba. Bw'esibye nga nnyimiridde bwe nti, n'ekomawo n'emulinnya. Bw'emaze okumulinnya n'akakasa nti amufootodde, n'asimbula n'akola ki? N'agenda.